Owekitiibwa Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga yavuddeyo n'akola statement gye bagamba nti ekambagga ku kufa kw'omugenzi All Access Ismail Jaja Ichuli. Yakoze statement gye bagamba nti yabadde mbi nnyo bannayuganda. Era nawo statement yenu ngenda jikutera ku video akatambi nkalese gwe kennyini ukawulire wabula mu ngeri y'emu. Era tugenda kwatula Bebe kulu ng'amwanu kudde ku nsonga eyo eyakatambi Katikkiro ke yakoze oba ye Katikkiro ku ndaba gye yalabyemu okufa kw'omugenzi Jaja Ichuli kwaki ekyakuleese okusinziira nga ye Katikkiro ebintu bye yabadde abiraba. Katikkiro wuno ono munnaffe yafudde Isma Olaxis Ichuli abadde ayogera nnyo andabikira abadde ayogera ku speed okusinga bwalowooza emirundi egisinga wandibadde nga olowooza nnyo okusinga bw'oyogera egamba nekibeera nti by'oyogera omaze kubirowoozaako ng'ovudde mu Katikkiro kati njagala owulire Bebe kulu yamwanukudde era mu nnyanukula gye yamwanukudde eyinza okubanga yannaku ayinza okubanga yabadde alumwa ng'era Bebe kulu alinga alaga nti Katikkiro kye yakoze tekyabadde kituufu naye ate naawe olina endowoozayo ku nsonga eno eya Katikkiro. Katuve mu Bebe kulu kujjako ekitanza nyusiza ku nsonga ya Isma komenti ya Katikkiro gye yakoze yampisizza bubi nnyo. Eya Katikkiro musajja Muganda. Katikkiro musajja yali badde akimanyi nti Isma yali musajja Muganda ate ne bw'ataba musajja Muganda omufu tebamwogerera batyo. You don't kati njawulo nkinza ate nali badde nkondeminga ndaba nti Katikkiro yali badde ayogera mukunganya. Katikkiro ye mukunganya w'emyoyo n'ebigambo okuva eri Obuganda bwaffe. So nze nali badde ndowooza nti yali badde akiraba mangu n'agamba n'abaako n'empumba gy'awumba ebigambo n'otateekawo nti munaffe abadde ayogerayogera ennyo obanga agamba omubbi abadde abba ennyo kati bw'omala ekigambo omubbi abadde abba ennyo obanga agamba balyose ne bakola ki kiyinza okulikweninga bwekityo manyi teyakyogedde mu bigambo byo naye kiyinza okulabika bwekityo. So ngate Katikkiro ofiisi ye eyina okubanga yebumba oyo mwana muto yafudde lwa busiru katugambe kati kiteekewo nti yafudde lwa busiru naye obusiru you don't condemn people because basiru ekyo kibeera within them. Era Isma oyo gwe mulaba bannange yafudde ebiseera ebisinga badde akola ne videos neyejjusa neyeenenya kitegeeza omuntu ayinza okukola ensobi kati oluvannyuma n'agitegeera naye kati omuntu nga ate mukama wange Katikkiro yadde talina na kubyogerako singa yabadde tamanyi teyeetegese kubanga kati ye teri asa munenya nti teyayogedde ku kufa kwani kwa Isma yandibadde akirika nekigenda bw'okyogerako ya okufuna confidence eyokukalebule ate era Katikkiro y'omu ku bantu abasinga okuvumirira kalebule nyonyonyo. So the statement engeri gye yagisaze yonna I was heartbroken. Ngoma z'okuwulira obutambi buno bwombi mukwano gwange ampuliriza oli ku lutimbe AKTV olutimbe gaggadde nange AK Master okwambala galubindi n'okuba torch mu nsonga zino oba oliawo zetulina okubeera nga tutunuulira nnyo neriisa ejjoji oba oliawo tufundikire nga tuziwumbye. Katikkiro ye Kabaka ow'ebweru owa Buganda, Kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Mutebi owookubiri owookuntikko. Wabula alonda Katikkiro ono n'amulipurizenting oba n'amukiikirira mu mirimu gyonna egy'ebweru n'abeera nga Katikkiro olwo mu kitaffe Muwenda Mutebi Ronald mu Katikkiro mwe tukkiriziira mwe tuyita. Ebintu bingi ebizze nga bitambula nga byetoloolera Katikkiro naye situgenda yeeyo olunaku olwaleero. Katunuulire ensonga ya Ichuli omugenzi kati eyakubwa amasasi nga mukaaga n'attibwa n'aziikibwa wali enkoko njeru e Mukono District. N'obuwombefu vidiyo eno nkusaba mukwano gwange atambula nange sooka ogimpeera ekigalo oba oliawo subscribinge ne ku channel yaffe banga oli mpya okoone ne kade vidiyo zaffe zetukola zibirenga tezikuyitako era nga tezikusuba
oboli awo muwaka obere ng'ovuluja muvuluje. Mu ngeri y'emu, mukwano gwange mpuliriza, katugende muwaka waffe. Katikkiro yabadde tamayina kwogera linnya ichuli yaki alaxis ng'olaba nti abadde alaba omuntu ayogera naye nga tamuteekako nnyo birowoozo. Abadde alaba omuntu asabuka naye nga byayogera tabiwa makulu. Nze nganzo okusinziira ku nzivuunula. Gye nzivuunula statement ya Katikkiro. Yagambye nti isima nkwotinga bigambo bino abadde ayogera nnyo okusinga okusooka okulowooza. Kitegeeza nti isima abadde ayogera nnyo ng'ebigambo byayogera tasooka birowoozaako kiki kiyinza kubeera nga kibivaamu. Nti kye njogedde kino kiyinza okundetera obulabe oba kye njogedde kyekyo n'omuntu omulala yandikyogedde. Abadde adduka n'ayisa n'ewaka walina okubeera ng'asula. Najjukira luvannyuma nnyo nti mbadde ngenda boyogere ate kati ndi mukono ng'ayina okusooka okudda. Bwe tugatta ku Bebe kuulu kyagasseko nti ichuli ono abadde akola vidiyo oluvannyuma n'avaayo ne yeenenya ng'omuntu. Ekyo kirala njagala onfune bulungi kati wulira. Bw'abanga abadde akola vidiyo n'avaayo ne yeenenya oba ne yejjusa abadde akikola mu lwatu. Nti osobola okubeera ng'okoze vidiyo ku muntu olwedde n'anyiiga tomanyi reaction ya muntu. Sisalira isima musango kubanga olwedde mugenzi. Okoze vidiyo ku muntu n'omunyiiza n'omala omwambula n'omusensebula n'omuleka ng'ali bulere n'ovaayo n'odda ebbali ne babebe kuulu gye tutaba n'ogamba tufunejjusa okukola vidiyo eyo. Oli gwe wakozeeko vidiyo oba gwe wakubye, gw'owe mudde, gwe wavumye, gwe waswazizza takitegedde. Gwe bodde eno n'owooza nti abadde yeenenya abadde yejjusa ekyo tekisobola kubeera nga kikola mu pabuliiki kubanga kiri eky'okuvuma, eky'okulengeza, eky'okwogera ennyo Katikkiro ky'ayogedde abadde akikolera mu pabuliiki. Kubanga tewaliwo vidiyo ziri awo ziweranga 10 all access z'abadde yakola nga zo ekimuleese kwetondera muntu specific oba specifically simanyi nti gundi nakwogerako kino ntuuse okwetonda kwange ebigambo bye nayogera kino na kino na kino n'obuwombeefu mbimenyeewo era nnali sibitegeeza oba nnali ntamidde oba saali mu mbeera zange n'akola vidiyo eyenkanankana n'eri gye yakola ng'alumba omuntu oyo ng'avuma omuntu oyo ng'aswaza omuntu oyo oba ng'alengeza omuntu oyo. Tekibaddewo bw'oba ng'oyagala okumanya nti omuntu anyiiga oba omuntu asaana okwetonda bw'oba nga wanyiizizza omuntu weetonde ekijja mu ekyo kye wamunyiizizzaamu. Ntegereka bulungi nti ekyajjajja ekyuli okufa nkivumirira era si celebratinga kufa kwe kubanga obulamu bubeera bumu. Naye nakugamba nti tubeere nga tuyiga buyizi mu mbeera ng'eno. Bw'oba oyogera ku muntu yogera naye waliwo w'olina okukoma kabeere nga politics naye n'otagenda personal. Ebintu bino abantu abamu tebabyawula nti njogera ku muntu olw'ebufuzi obeera butambula okumukyayisa abalala naye ate siyingira nnyo mu kisenge kubanga eby'omu kisenge biba bya mu kisenge n'eby'ebweru bibeera bya bweru. Bwe tuba tuli mu politics tuzannya politics tetulumba bantu personal. Jajja ichuli abadde alumba omuntu personal simusalira musango nkiddamu era simunenya kubanga zibadde ndowooza ze nankola ze za bintu. Ate era buli muntu Mukama Katonda ayina we yamutegekera okubeera ng'afiira. Ne bw'oba toyogera basobola okukutta enkya n'ovaawo. Ne bw'oba osirika osobola okufa. Ne kasirwa atayogera atuuka ekiseera n'afa weewaawo enfa eyawukana naye nga kigambibwa nti buli muntu n'enfa ye Katonda gye yamutegekera. So okwogerayogera n'oyisa wandikomye erudda nakyo tukirowoozeeko nga tetunnanenya Katikkiro. Nti okunenya Katikkiro okwogera nti omuntu abadde ayogerayogera nnyo n'atasooka kulowooza. Kituufu kiyinza obutaba kirungi, kiyinza obutasawundinga bulungi naye kati gwe nga gwe Bebe kuulu amaze ne all access ebbanga lyonna
kubanga otegede nti abadde yejjusa nga amaze okukola video. Wakolawo ki okubeera ng'omusajja ono ogezaako mu advisinga? Kuba kati ozze ku mpewo n'olaga nti wanyoleddwa nnyo, naye omusajja ono wabadde ayogera nga tannaba kubeera nga bambi attibwa ng'ava mu bulamu obw'enseno, wamuyamba otya okumulaga nti wano togendawo? Bw'oba oyogera koma wano. Okwenenya oba okwetonda tekimala. Tosobola kukola nsobi leero enkya ne weetonda, n'okola ensobi endala enkya n'ojja ne weetonda, n'okola ensobi endala luli n'ojja ne weetonda. Ogwo guba gufuuse muze. Njagala twawula ebintu. Ensobi eba nsobi n'omuze guba muze. Ensobi enziringana emirundi emingi gufuuka omuze. Olina atuuka okubeera nga gamaze sigambo ako. We are the National Resistance Movement. Wendi wano. So, waliwo ebigambo ebitasawundinga bulungi ku bantu abamu. Era reaction y'abantu abamu nga bawuliza statements ez'enjawulo, emboozi ez'enjawulo eziva mu bantu, reaction yaabwe eba ya njawulo. AK Master, nja kuwuliza omuntu ng'ono ng'ayogedde. Yes, nja mutwala bwe ntumanye nti eyo nature ye, naye waliwo atalowooza nga nze. So, mukulu Bebe kulu, toyina kubeera ng'olumba Katikkiro. Katikkiro ye ndowooza ye, ng'omuntu waddenga ate mukulembeze, n'omukulembeze abeerako endowooza ye. Sigamba nti omukulembeze alina kulowooza nga ggwe. Otegedde bulungi, sigamba nti omukulembeze alina kulowooza nga ggwe. No, n'omukulembeze alina endowooza ye ng'omuntu. Wabula kiva eri ggwe n'ogamba nti omukulembeze wano talowoozeza mu bulungi, omukulembeze wano talowooza. Era sinza kunenya Bebe kulu ku ndowooza gy'olowooza ku Katikkiro nga bwe yayogedde, n'ofundikira n'ogamba nti alinga agamba nti baalyose ne bamuggyawo. No, eyo teyatuuseeyo. Wabula kiri kiraga bulazi nti abalala boogere nnyo oba oli awo okusinga okusooka okulowooza ky'ogenda okwogera bakyuseemu. Nze bwe nkifunye nga nze nti aboogere nnyo basooke kubeera nga bakonsantureetinga nnyo ku kulowooza nga tebannayogera, kubanga n'okwogera ennyo kiyinza okuba ekikyamu okusinziira Katikkiro. N'okwogera ennyo kiyinza okubeera nga kireeta obulamu bwo okuba matiga. Kaino olw'ensonga mukwano gwange mpuliriza, obadde ku AKTV nange AK Master, okubeera nga ntolontoka n'okuba tooki, naawe oli waddembe okubeera ng'owendowooza yo ku biki Katikkiro kye yayogedde, okyogerako ki, Bebe kulu kyamuzeemu, kibadde kituufu okusinziira ku ggwe? Kubanga ne Bebe kulu tumulabye enfunda nnyingi nnyo ng'ajja ku TV naye ng'enjogera ye. Kale Mukama Katonda omulungi omutenza gulwa kume akuwa bulamu. Bye bye. Saba sajia Kabaka Wangala.